Kati ab'amagye lwaki mwalumbye poliisi y'e Wakiso ne mwagala okukuba DPC mmwe? Ku luno mwakizannye bubi, amagye baagakutte, they arrested. Naye bayizawo ab'amagye, mulekeraawo ebyo ebintu. On a very serious note, amasasi gabadde gagenda kunyooka e Wakiso awo. Ku luno n'abapoliisi beerwanyeeko. Ku luno abapoliisi b'e Wakiso nabo baggyeyo emmundu ne bakookinga. Bannange, ekyabadde e Wakiso awo, poliisi n'amagye babadde beekubye. Naye nga amagye lwaki galumba poliisi luyali? Why? Mujja mutya okutwala omusibe mu custody? Omuntu poliisi emuyina, bamusibye, kati ng'amagye gaveri gagamba mumutuwe by force, nemutuka n'okwagala okuba DPC. Nammwe mulimba. Please, General MK, General Muhoozi, General MK, it is too much now. Amagye galekerawo okulumba poliisi. Otherwise amasasi gagenda kuvuga. Gojja otya nogamba DPC ajjemu engoye? Aa, nze ono si Pulezidenti Museveni. Jjajja, gwe wabasindise, eh? Jjajja, gwe wabasindise. Ndaba wano akawunti ya Pulezidenti Museveni, aŋambye muzzukulu nze yabasindise. Jjajja, was it you who sent them? Ah! Eyo si nkola ya jjajja. Jjajja atuma SFC. Jjajja tatera kusindika magye, atumayo SFC. Naye ate nammwe era abapoliisi, nammwe mweddeko. Bw'olabanga amagye nga gazze, toteekawo nnyo mbeera, do the needful. Naye nammwe abapoliisi abamu mwewunza. Olabye amagye SFC zze, bakugamba tuwe Junior, ng'era omugaanira. Ah, n'abapoliisi abamu era ekibakubya lugezigezi. Omusajja omulaba ayina ennyota, oli DPC kanaze, sooka okuba saluti, omugaye kano, you are welcome, mugulire ecupa ya soda. Omugaye kano, what is wrong? Omale okubire ddako ebbali, okubire bakama be naggulu. Yes, call the deputy IGP that afande, there are army officers here who want sand. So naye naawe noga, I will not, bajja kubakuba. Eh, eh, mwana wange leka. Ate bw'olaba nga SFC, dduka. Gwe wa poliisi ali eyo, mujja kgenda olowooze nti ebintu bya muzannyo. Nze Tamale, bwe ndaba SFC ngezze, nsooka kudduka, asibuuzaawo twanti nina olugezigezi. Junior, when I see soldiers nga bambadde ebya SFC, ejja erikuuma president, I run away. I first run away. Awo ebirala tubyogera nkomyewo. Ye ye, leka mwana wange. Eh, abe SFC baali banzise, saabibanyumiza. Abe SFC we baali banzise. Kandubawe munnange, Pulezidenti Museveni aba ayita ku Nozani, basibye emmotoka. Nze simanyi nga nvuga, ndaba teri mmotoka ejja. Kumbe emmotoka baali bazisibye. Nze Junior nvuga nvuga. Yanvuga ng'abeeseefu si bannyimiriza. Baana mmwe nali olunaku olwo. Onangaye nakulaba mu Vitiz, yali sipaasiyo. Nkyaliko ndubamalireyo, nkyaliko nkyaliko ndubamalireyo, nkyaliko kwendi munange. Nali mu kasipaasiyo kange, eno pulezidenti ayitawo, nze ndi ku luguudo nvuga simanyi. Kati abeesifusi nga bannyimiriza nga baŋŋamba fukamira. Baana mmwe nga nfukamira nga baŋŋamba oyagala kutta pulezidenti. Junior nga nkuba omulanga ŋŋamba ga bannange munsaasire mbadde simanyi. Munnange nkubyawo ku masimu ku bakulu, naye nga buli mukulu gwe nkubira, buli gwe ŋŋamba SFC nkutte takwata. Bannange ne ba big people bagitya. Buli munene gwe nakubira nga ŋŋamba Junior bankutte, nga ŋŋamba oli ku poliisi mpa DPC, naye buli gwe nagamba nga nti SFC yenkutte nga aluka oluyula eyita mune nga nkuba omulanga. Baamala ne bansonyiwa, naye baaba namalawo awo essaawa nnamba. Kati awo munaye we bamala okunsonyiwa ng'ate tunyumya, baali bamanyi n'okummanya si bangu, kyokka baali bamanyi nti nze Junior, naye ne banfukamiza abaana abo ne baŋŋamba lie down, you want to kill the president. Nakkuba omulanga ne bagaba nange munsonyiwe Juni waabwe. Nzijeyawo essimu nkubidde ku bakulu, abakulu bakutte, naye buli eyawuliranga SFC nga ajjako. So kale ejja erikuuma pulezidenti eri SFC, tubaagala nnyo abrazers, big up. So owa poliisi yenna bw'olabanga ejja erikuuma omukulembeze w'eggwanga nga lizze, sooka odduke fast, lwanaawe poliisi onaagiddamu edda. Yes, osobola okudduka poliisi n'ogiddamu nga bagenze. You can return to the police after when they have left. Bajja kukuba, bali tebaagala mmanya mbw'oli DPC, mbw'oli OC, sibaye RPC, bakukubye dda. SFC ndalamu bakambwe, tebaagala kumanya. Olaba baafukamiza nze ne my dad yanyumiza, taatange omugenzi naŋŋamba Junior nange mbatya. Olaba n'omugenzi senior yali atya SFC, yagamba nange mbatya. Naŋŋamba Junior namala emyaka 14 mu State House naye SFC njitya, kati gwani? Sooka oddeko wabbali, ddako wabbali mukwano, we bagenda oddemu mu poliisi. Abasajja bajja kujjaawo genda ogambe siba ndi DPC empi zivuge. So let us have harmony between security agencies ne poliisi, mugiwe ekitiibwa. Okitegeera, nammwe babawe ekitiibwa. Wano bakuba poliisi y'eruboweera bintu ebyo, bakuba poliisi ne bakuba abasibe ne bakuba abaali bali mu ttooyi. Ah! Sirina gakubwa, naye emboozi ngikomyawo. I might also be caned.